lunaku lwa kusatu lwa okuyikula ebifunfugu ku kizimbe ekyagudde mu kibuga Jinja kugenda maaso. Tujide kumpewo nga tewannabaawo mulambo mulala guzuulibwa. Abakulira ekibuga Jinja batubuulidde nti bayinginiya abakugu basindikiddwa okwekenneenya kiki ekyaviiriddeko ekizimbe kino okugwa. Bannaffe abo banaaba bamaze okukola ripooti zaabwe bajja kugabana bye banaaba bafunye mu ripooti zaabwe bajja kugabana naffe. Tegezeddwa nannyini kizimbe mukyala abeera mu ggwanga lya Saudi Arabia era okusinziira ku buwandiiko NTV byefunye biraga nti ya Bukari Muhammedi. Kikolo abalumiriza nti omutindo gw'ebyakozesebwa okuzimba ekizimbe kino gwali gwa kibogwe. Bali yawo basirikiddawo n'omuzadde azadde abaana tata mama omwana wa myaka ena yena n'ali yawo akyali mu ttaka. Omwogezi wa munisipaali ye Jinja era agamba nti bano bakkirizibwa okuzimba oluvannyuma okutuukiriza emitindo egyali gyetaagisa. Yali approved. Ssentebe wa Jinja Central Mubaraka Kirunda akukulumidde gavumenti nti tebayambye. Tugeze okusula olwaleero ng'abantu bavuddewo sagala nkulimbe baganda kututwala Kirinya tugenda kola akatiisa. Ab'enganda n'ab'emikwano bakyakonkomalidde wano mu kibuga Jinja ewagudde ekizimbe. Kye baagala kyokka kwe kulaba ku mirambo gy'abantu baabwe. Jingo Francis, NTV, Wane Jinja.